kubibafaako kati kubanga bukyanga nveeyo sirabanga gwentuma kubajja eno nebbulu kyano tekyatuuka bwenjitega ntegeera bwereere etunkulamusizza nnyo mukuulika ate embaga yajjoowe kitalo nnyo ekyakojjaffe naye mugumu ebibaawo ebyo munsonyiwo obutajjanze nalineeko ebizibu eby'amaanyi ate nga n'ebbaluwa ya maama nagifuna oluvannyuma nnyo nayo wabula nyiigira bwereere embeera ye tekyagaba ddiimu kasita mbaweereza ensimbi zemukozesa munsabire busaabizi saala ebyokufiira ku ggwanga tetukyabitya kasita oba ng'onoonya ssente siyinza kwesiba mbwavu mwana muwala ng'ate mbadde nkyayina kyansi kizibu kale taata waffe mundabire wabula simanyi lwe ndijja kyoterabira muto wange kosi gy'oliko ofuba ogimale obwamalaaya fuba obwebalame mwannyinaze Fred mundabire bakyala bannange kubanga bwentunuulira ensi eno buli kimu kikwata lyakyo kati ekyo kirabira kunze kamwe kwogera ensi eno okunjawula n'emmange nga kye kyali kiŋŋaanyi n'okufumbirwa nze mu buto nalinga wakyejo nga n'omusajja asula ku ntujjo anti nga nkaaba okuzibya obudde naye eraba ensi eno bwensuuza n'etuuka okunsuuza omukwano gwa nagawa kaakati tumala n'ebbanga sirwakuba simujjukira naye olw'embeera y'ensi eno yekutuusa okubuulawo okkalira ne kampala omulezi bw'abaana zeebwe yannema nakuula mu mbaasa ate nkyono nsanga Kongo kajja ennoonya akataale k'enningo bwe mmala ozitunda mangu ago ne nnoonyerezaawo ennajja ebizigo by'enviiri e Nairobi babyagala nnyo kati bwe mba sibitutte nfiirwa ssente olwo abeeka ndi baalaba ntya nze bawulira okyantabaala ntyo nabulwawo olunaku lwereere eba essande njimala ku kazi nga ntawuka bafuna obulamu obweyagalako ng'ensi tennabakufuuka eti ng'abantu balambula eŋŋanda tebalina nnyo bizibu nga bino omulimu gwali gwa nkumbi wonna woolaga nga mwe muva ekikunta ky'abaana kale nga bw'omala okusiga ebiddirira bibeera bya ngongo nga ne bw'okyala okumala omwezi kasita ossaawo ekigaali ky'abaana balemenga okuzindibwa endwadde bwe wamma baalina emirembe mu biro ebyo naye kati emirimu gyefuula n'ekituusibwako osigukosigala mu bbanga n'omuntu tekyali mwesimbu gw'osigidde anoonya kunyaga neebaayo oba nkola za mwezi ekifo kyalimu wakigula ssente olubeera okuseguka buuti nga kyetaaga sekeera mu nkwawa kale ebyo bye bimu ku ebyo bitulemesa n'oluusi okulambula abaffe n'olemu okuziika ku ŋŋanda n'emikolo emirala egy'amaanyi tulabye
ebitooka bingi nnyo ebitwogerwako eyo era ku mirimu ng'egyo bye boogera bikumala amaanyi ne bw'oba wakwata gwa bbeeyi akakasanga bw'oyoza ttooyi abamu batuuka n'ottubika abazadde ne babakabya olwo omulala ajja n'abagwakaawo n'abatereeza nti Saala malaya w'essenego mutegekeza kugula keesi abasajja abasimbisa layini tekimutiisa koobe n'endwadde kasitagwa omupookera ssente so oluusi aba ayogeza ffujjo bay'omu kwaba abatakwagaliza bannayuganda bannaffe abasamwasamwa mutuuleko tukonjeranga mutyo abamu tulina babbaffe n'osanga nga bamugambye biti baloowa beera n'omutima oguppa ku nkana lw'okoma wakufuulira ebyeru ze nabirekera mukama banjogerako kaboogere nabulwa ekyo bakola ye yamanyi nga bw'alitaasanze kuba buli kimu kibeera n'entuuko kizibu nnyo okumanya eby'omu maaso bwe ndimusanga yabivaako dda ndiguma batuusaako eno bandimatidde byenjogera ne bavaamu endowooza y'ekyana ne bamanya nti omuze gw'okulaaya twakubuukako dda abakazi tukola n'amaanyi sikigaana waliyo abeetunda era nga bw'omanya omulya mmamba naye ng'ejjagaato ly'abakazi lyakoma wali ng'ensi ekyali nzibu y'amaaso era naffe okuluusanya obulamu twakiri byatufiira bwereere ate nga n'emirimu emyasimbu tulina ntoko omuntu mw'oyita ofune ssente kale ekiki ekikwetunza kituuke n'okusuulira erinnya wamma abakyala bannanga bampuliriza munyiikira okukola n'amaanyi ssente ye muganda w'omunaku oteefaako teryali kujjukira kizibu yeni waabwe kankube mpakase ali obulungi bwe beetaaga